Ng'Obuganda bonna bulindiridde olunaku olw'ekyokujagulizaako Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi olw'okutuuka ku Matikkira ag'omulundi ogwasatu nga gano gagenda kuyindira mu lubiri lwe olw'emmengo, abakozi b'effujjo ne bangala obunani balabuddwa obutetantala kulinnya mu lubiri luno kuba se baakuweebwa kakisa konna kutaataaganya bagenyi b'abeene. Okulabula kuno kuvuddewo omwogezi w'Obwakabaka era Minisita w'amawulire ow'ekitiibwa Noah Kiyimba bw'abadde alambulwa ku nteekateeka z'emikolo gy'enkya, ng'ono abadde wamu ne Minisita w'ensonga ez'enkizo era Ssentebe w'olukiiko olutesitesi Oweekitiibwa Daudi Mpanga. Kuba naffe abakozi b'effujjo guno omukolo gwa Kabaka, tukusaba omanye nti omukolo gwa Kabaka mukolo guba gwa kitiibwa, gwe tutawaana kusemberera lubiri. Tukidde mu lubiri ng'enteekateeka y'okuyooyoota olubiri egenda mu maaso, nga n'ekiwuwa tuli wa Ssaabasajja kiyooyootebwa era ng'abeebyokwerinda bo babadde bagenda mu maaso n'okwekenneenya ekifo kyonna okulaba ng'abagenyi b'abeene beeyagalira mu Matikkira gano. Oweekitiibwa Mpanga ategeezezza nti okuva ekirwadde kya COVID-19 lwe kyalumba ensi, emyaka egiwedde abantu babadde batono abeetaba ku mikolo gino, wabula nga ku mulundi guno beenaasiimye Obuganda bwonna okweyiwa mu lubiri awatali kakwakulizo konna nga n'amasimu gaakukkirizibwa. Agamba nti ku ssaawa bbiri ez'okumakya abantu b'abeene bajja kuba batandise okuyingira olubiri, nga ye Ssaabasajja waakutuuka ku mukolo ku ssaawa mukaaga ez'omu ttuntu, nga n'emikolo gyonna omulina okumukongojja gya kukolebwa. Gates will be open, the main gates at the rear will be open at 8 o'clock AM tomorrow, 31st of July. Bo ab'ebirabo bagayita amakula ebigenda okutonerwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, we twogera nga bagenda mu maaso n'okubisomba, nga bano mwe muli ne kampani y'ebyempuliziganya ya Airtel eyatonedde Ssaabasajja Kabaka ekirabo eky'amayengo ga 5G. Abantu b'abeene basooke nabo beyagalize bayite mu mpeereza ya 5G ng'ebanyumira, ng'emirimu gya Ssaabasajja egikolebwa ebitongole by'Obwakabaka ebyetolodde wano. Enteekateeka eno etongozeddwa omumyuka wa Katikkiro wa Buganda ow'okubiri era omuwanika wa Buganda Oweekitiibwa Waggwa Nsibirwa, ng'abadde wamu n'akulira akakiiko k'ebyempuliziganya mu ggwanga Irene Kaggwa era n'akuutira abavubuka okukozesa omukisa guno okwetandikirawo emirimu nga bayita ku mitimbagano. More opportunities to innovate. More opportunities to create solutions for our own people. Not copy. We want to develop solutions that speak to our people, that uplift our people. Oweekitiibwa Waggwa asiimye aba Airtel olw'okutonera Ssaabasajja ekirabo kino, n'ategeeza nti baakugenda mu maaso n'okutendeka abantu b'abeene okukozesa intaneeti basobole okweggya mu bwavu. Mbasaba mubeere ku ssimu nga muyiga, nga musoma, nga mukola bizinensi, mubeeko kye mukola kye mufunamu ensimbi oba okuyiga okwongera amagezi n'obumanyi, mubeeko bwe mutuuka mu bulamu. Ssaabasajja asiimye. Ebimu ku by'enjawulo ebiri mu Matikkira g'omwaka guno ge mayengo gano aga 5G, kw'ossa ekiwuka Kabaka mw'atuula ekyali kyakoma okuzimbibwa mu mwaka gwa 1852 ne kikomezebwawo mu 2015, nga bino byonna biteekeddwateekeddwa bulungi era nga bino byakufuula omukolo guno ekijjo by'olunaku olw'enkya. Ekiwu bwe kimala okuyooyootebwa nga mugiraba ennyonjo bweyooyooteddwa, ekiwu kimaze okuyooyootebwa nnyongera okwegatta ku Bwakabaka bwa Buganda nga Ssentebe w'ekibiina ky'Abaganda nkeretanye okukunga Obuganda bwonna. Ku luno Kabaka teyayise bantu babiri basatu, teyayise bantu 12, yayise Obuganda bwonna. Kiza Peter yakusakidde eggulu erino ku lwa Kesi TV Agalea.